waliwo ebigambo ebiyitiŋŋana abantu nga bankolako kalebule. Nalukoola wa Bobi Wine ababadde bamulemesa munange okulya ku muceere n'ennyama woona eno abaanukudde akakasizza era n'abaagaliza munange ate Idi ennungi esayidi eno abantu ate nga ku sayidi emu n'omuyimbi munange King Saha naye wuuno ali mukakasa era nga aweereza munange obubaka bwe esayidi eno. Ate nga n'omukyala Lema Namakula naye muyina mu maaso awo ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba kusubscribinga ate okikolere ddala. Ngenda kubeera nga ntandika munange ate wali ngenda kubeera nga ntandika ne Nalukoola munange esayidi eno. Kaakati nno mwana mulenzi munange avuddeyo wali ababadde bamulemesa nti nno ate munange nti nno Nalukoola talya nnyama talya muceere nga baagala okumulemesa munange ate muleme ate kumuyita munange ate ku misala esayidi eno wuuno munange abaanukudde esayidi eno era nga n'abaagaliza munange ate Idi ennungi. Kansooke nkuwa akatambi kano ate olabe ate nkomewo. Bannayuganda abalungi, Idi Mubarak. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo ebigambo ebiyitiŋŋana abantu nga bankolako kalebule. Nalukoola oyo gwe mulaba talya piraawo, talya nkoko, talya nnyama. Abantu abo ebyo bye boogera kalebule awedde emirimu. Baagala nnyini muleme okumpita ku Idi eyo ewammwe. Bannange mumpite ku Idi, nze ndya ennyama, ndya piraawo, ate mbaagaliza amasanyu ameereere olunaku luno olwa Idi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwekyo nno munange ate bwekitambudde omukulu munange Nalukoola ate taggwako munange bigambo era nga bw'owulidde esayidi eyo ate bwekitambudde. Kakati omuyimbi King Saha naye wuuno naye abadde munange ali mu kuweereza obubaka eno obwa Idi esayidi eno ate kansooke nkuwa akatambi kano ate nkomewo ne Lema Namakula. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi mwenna abasiraamu bannange. Mukulike ekisibo kino mbagaliza Idi ennungi, Idi Mubaraka monna mwebale kusiiba. Saba Allah tukwatireko byonna bye tumusabe mu kisibo kino. Idi Mubarak. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwekyo nno era bwekitambudde munange ate ku mwana mulenzi ate King Saha obubaka obwo. Kakati nno n'omukyala naye Lema Namakula naye ateeddeyo kuwali ekifaananyi ekibadde kigeetinga viral wali ku mukutu munange ate ogwa Instagram era nga bw'olaba bannange abadde ashayininga bitya abadde anyumye wali okamalako obumazi era nga bw'olengera munange ekifaananyi ekyo era nga ku sayidi emu ataddeko ko wali ebigambo posti gy'akoze wali ku Instagram n'ateekako nti no Idi Mubarak wali wonna muganda wange ate nesobola okubeera nga kitambudde bulungi esayidi eyo. Omukyala Lema Namakula nno oluyimba lwakyayina nga olukyatambula wali ye kolabo nno ne mwana mulenzi munange ate Dr. Brain. Dr. Brain jogera nti no nakusuubiza nti no nja kuba nga nkuwa update yonna enafa ku mwana muwala ono Lema Namakula esayidi eyo naye nga kiki ekitambula ate ku Lema Namakula munange ate twagala ate okubaagaliza ate Idi ennungi wano ku Gemina TV wali kisobola okubeera nga kitambula bulungi nnyo. Ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba kusubscribinga ate nakyo kikolere ddala. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwenti.